Abavubuka abagambibwa okubanga bava mu kika kya bunnamwane balumbye ettaka erikaayanirwa ku kyalo Malali era basoose kukulayo ssennyenge alaga empaanyi ng'ono yasimbibwa James Netalisire agamba nti ye yagula ettaka lino. Abavubuka bano tebaakomye okwo era baleese n'ente ne zitandika okulya ebirime ebyasimbibwa Netalisire. Bino olwagudde Netalisire mmatu naye n'ayimbula basajja be bagende bagobe ente mbirime ebye ssaako n'okufubutulayo abo abadde bazirundirayo. Wabula abagenze okugoba abalunzi ate bafundikidde be bakubye ssaako n'okubatematema era bangi bavuddeyo batonya musaayi. Nsanze nga batutuuseeko ate bali kudusa abazeeyi bange n'amasasi nga bali kukuba kati abazeeyi nga bwe batuuse ku mmotoka kumpi ne bagaana emmotoka ne bakola ki ne bafubutukawo emmotoka netambula kati ne bandeka nze mukatekwegamba ne bandeka nze ku luguudo nga bafamiye nga bali kukuba bubi nnyo nga bali kutema ebipanga bali kutema kwegamba nendemerera omuntu eyinza okutaasa ne banzijjako n'enkumbi yange yennyini ne bakuba kabisa ne bakuba oba omukono ogumenyese simanyi bulungi. Netalisire agamba nti ettaka ab'ekika kya bunnamwane lye bakaayanira lirye bwoyeera yaligula mu butuufu nga n'ebiwandiiko ebikakasa kina abirina. Ettaka twakula kuba origino banamwani bennyini ne agreement zitulina. Wabula n'abavubuka abafumuddeyo abantu be nabo bagamba nti ettaka kwe babadde balundira lyabwe era nga tebagenda kukkiriza muntu yenna kulibagobako. Ate tuwoni nga bana abacokora be baligula mu kibuga tujabatta bakomeyo bakola obwacokora wano be batulumba wano ku ttaka lyaffe tujabatta basigale ku street basitule emigugu. Tugenda ali ku matubere nga tulina obeera muno saawa zonna 24 hours tulina obeera muno yenna eyeeyita nti musajja ajje. Bano era bategeezezza nti babadde beerwanako oluvannyuma lwa Netalisire okubalumba n'ekibinja ky'abavubuka ababadde babagalidde ebisi. Kigudde ku ttaka kuno tusanze abantu bayimiridde wali ku luguudo n'emmotoka nga muli John Tingu wewe na Pongo nga ali kukumaninga gurupu okusala ebinaaka n'ebiti nga talina permission ya kuyingira muno mu ttaka kubanga afe ali utunyaga ettaka lakukkiriza teyagulako wano ettaka alina empapula y'ebicupule tekuli sitampu ya chairman w'ekitundu kino. Kyokka enjuyi zombi zikiikidde poliisi ensingo olw'obutaziyamba ng'okulwanagana kugenda mu maaso.